Hello, hey my people, welcome to my channel. This is Nalve Olivia. Kansubire buli omu ali okay, nange ndi okay. Kakati olunaku lwa leero tugenda kwogera ku binyama. Ebinyama bino bitera kubeera, nayogera ku kinyama kino kiika ku mukono, si kye ngenda okwogerako. Olunaku lwa leero ngenda kwogera ku binyama ebibeera ku kabina, nga omuntu alina bw'ayambala empale nga mulimu ebitulituli, ebinyanya. Ebisambi nga byejjula ebinyanya. Muganda wange ogenda bikola otya? Genda bijjawo na ki? Nalubega Olivia abasazeeko olunaku lwaleero. Naye nga sinagenda wala. Nga sinagenda wala. Kubalaga biki bingenda okuteekamu. Lemoni wange mulaba mutegese. Kofi wange mulaba mutegese wano. This is coffee. Soko kone kukade, kukagambo subscribe, kakone kongere nkola ya bulijjo. Bwomala okulaba video yenu, sharinga, ate okomentinge, muganda wange otakomentinge, ebinyama tebijja kuvaawo. Mulina nyabo, tebijja kuvaawo. Timu Nalubega Olivia, emini wota sharinga, yes. Bw'olina okusharinga ddene ebinyama bikoleki, bigende, okitegeera. Timu Nalubega Olivia bambi mbaagala nnyo. Timu Nalubega Olivia muno mukabi bulwembogerako nfuna smile okutama banange mwe abasinga mweky ekintu era olunaku lwaleero ngenda kukola ki ngenda kubeera nga njogerako nammwe ekiro kya leero kakati ba mukwano tugenda kukola ku ki sigenda barisawo nnyo leero tugenda kukola ku binyama. Ebinyama, bakadama, batumiddeko nnyo. Ne ntumirako ku bantu bange mwenna. Abanjagala bambi, n'abatajagala bagala nnyo. Nze mbatumidde mwenna, buli kisi amanyi Nalubega Olivia. Mutumidde n'abakadde abanzaala, mbagala nnyo. Thank you very much. Yes. Bwe mbogerako mpulira nga naye nga nothing to do mbatumiddeko nnyo. Olunaku lwaleero tugenda kujjako ebinyamanyama ebigondogo ebinyamanyama ebyo oba abakyala mubitegedde tugenda bijjako naki. Nziridde coffee akajiko kamu mukitegedde baganda bange. Kaakati tugenda teekamu ki lemon. Tademu ki lemon nzati lemon ono naye mukama lemon tademu obujiiko bumeka bubiri kisinzira w'ogenda okusiiga ogenda siiga bisambi ogenda siiga kabina gwe lindako beerako olabe ekinyama ekyo kivuddewo kitya ku muganda wange. Uliriza bulungi video eno. Tutaddemu ebintu bibiri. Tugenda teekamu coconut oil. Akitegeera ddiya wange coconut oil. Naye kusawa ya kakati coconut oil simulina kubanga ate nze sina binyama. Naye nkozesa olive oil. Akitegeera. Coconut oil gw'olina okukozesa. Otabule. Table. Then otekemu vinegar. Yono bulijjo gwe mbalaga vinegar. Vinegar tulina wano wa mirundi ng'esatu bemeka. Naye ono wa apple yuno. Otekemu ki vinegar. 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 Taddemu akasanduku kamu. Osh. Teka mwuchi, venega. Otakule. Deni bw'omala. Mulaba bifanana. Bw'omala, what to do. Bino n'ebintu bikola ne ku lususu nno. Ne bw'oba yasiga ku lususu. Obeera olabika bulungi. Deni bw'omala, weesiige. Olete brush. Brush si zine zikalabula. Brush egonda. Osobola ogigula nga yo ya mubiri. Oba zine zikubenga tezi ezigonda.
Oite brush osige. Yuno ye nsige wa. Kansige wano. Osige bwoti. Mumfuna baganda bange. Katugeze wano wewali ekinyama. Wewali ekinyama ngo baba nabera gambo simayi bali nabo bimpo. Babu yabati. Wano wewali ekinyama. Osige. Deni bwomala. Ofune eno gundi. Akaveda kano. Okwaseewo. Ofune akaveda kano bwe kati. Munkitegeera baganda bange. I want to show you. Okwaseewo bwoti. Bwoti. Nnyo. Kati for example bw'oba ng'oba osiga bina. Okitegeera. Olina okalapingira ddala, olina okufuna omuntu n'akulapinga oba kisambi. N'akalapingira ddala n'onywera. Muganda wange ogenda kumala okiggyeko for 1 hour. Ojja kufuna bw'enjawulo buli lunaku. Ate do it every day. Ojja kumala bw'onaamala omwezi ng'okikola bw'otyo. Ojja kulaba nga tolaba ku binyama ng'ate olususu lulungi nnyo ng'ate olabika bulungi. Okitegeera nga ne weeyambala empale temulimu binyanya. Kansuubira ebinyanya tubigobye. Mukitegeera bamukwano kansuubira ebinyanya tukoze ki? Tubigobye. Naye nga sharinga video eno wabanga omaze ogiraba era kona subscribe. Masalama mbatumiddeko wenna good night.